Abatuuze bakedde kukwata nsululu okugenda okukola bulungi bwansi ku luguudo lwa Ndayiga nga lutuuka ku nnyanja mu Tanzige olw'embeera embi gye lulimu. Oluguudo luno lujjuddemu amayinja n'okuwomogoka aganya nga kizibu emmotoka okuyitamu. Pikipiki no givuga emyezi esatu ebeho iriho. Waliwo ebitundu emmotoka we zikoma nga tezisobola kusala olw'abasaabaze nga balina kuzivaamu ne batambuza bigere. Ndowooza mulabye abantu nga bwe banaabona abava eno Ndayiga. Oguddo eri embi muno. Abantu bagamba nti eky'oluguudo luno obutakolebwako kizingamizza ebyenfuna mu kitundu ate nga tebalina ntambula etuusa ly'amaguzi byabwe mu bitundu ebyo. Kati osanga wano tulina piki zetukozesa wano ku luguudo olusozi luno ne zitutakozesaako kati nga bajaaji tekola wano. Oluguudo luno luliko obusozi obutagambika ng'olina kujja mu ssaati okubulinnya. Kubonabona kati mu Ndoola. Ndi musajja mukunu mu Ndoola. Abantu mu kitundu ekyo bakola bye baagala ng'abasinga abadde n'obwennyanja obutu bwe bavubye mu nnyanja nga batwogeddeko nabo bagambye nti enguudo embi ze zibakozesa kino. Iyo mbaka Barnabas Tinkasimira agambye nti akoze bulungi bwansi okulaba ng'abantu bafuna bye bayita era n'asaba gavumenti okubayamba ku kizibu ky'oluguudo luno. Batuuse ku levo nga bakyala bafeera ku lusozi luno bangi abayitirivu. Batuuse ku levo nga batuweereza obuweereza wansi ng'abasawo. Ng'ekitongole kya IDI kigambye tekigenda kukomawo mu ggombolola eno Ndayiga. Ebintu bingi waliyo na hot springs wansi eyo n'obwolaba sinare ng'olabye ensozi nnungi zino ne beaches wansi wali bayinza kukolayo beaches nga mpitirivu naye ana n'akola beach eneno nga talina aw'okuyisa abalambuzi. Crash Nsamba yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV1. Thank you.